Tulisaayo nnyo mukuumulamu kwaffe. Katugende maaso n'Emboozi ye nakimuli naye abakyala. Mu mbeera ng'eyo bannange tukole ebisoboka olw'ensonga nti tolimba musajja nti oli lubuto nga toli. Era munnange manya nti ky'oyingiriddemu ki ekinaavaayo. Kuba buli ky'oyingira kirina okuba ng'ate kibala ebibala. Naye wali olowoozezzaako omuntu awamba oba atwala omwana wa munne. Naye ng'ate munnange amutwalira musajja nti yamuzaalira. Kale nno katugere maaso n'Emboozi y'omuto nakimuli. Kati nakola kimbu bwe yava mukomera namukomera namugamba nakomyewo leeta omwana wange namala wiki bbiri nga mukubira essimu nga tajja kati nagamba nze nenninnya nengenda ne mmusanga kati nagamba oba mwana yampanyisizaamu abyegaana olwo yatandise okwegaana gamba laka bampanyisizaamu omwana oyo agamba omusika namubuuza omuntu wakutuma essimu n'oleetamu etali yiyo tosobola kugamba eno ssimu si yange agamba nti munaye nange nali simanyi ngagenda akyusa statement okutuuka ku poliisi ewakiso ngakkiriza omwana ssimu we yabba mubbe era twatuuka ku poliisi bana abasirikale bambi nga bamukambuwala abantu lwaki obonyabonya lwaki gwe tozaala mwana wuwo lwaki mulimba abasajja netubeera awo ne bamubuuza amannya ge naffe ne batubuuza agaffe ne batutwala mu luumu ne batukuba ebifaananyi naye ne bamukuba ekifaananyi ng'akutta omwana netuvaayo natugamba mutwale omwana wammwe omwana mulabyeko akakkanula kiki omwana ku poliisi batuwa fayiro za mediko omwana twamutwala mu ddwaliro ne bamutumuteeka mu sikaani bakebera ebyenda munda byonna nga biramu ne bamuggyako omusaayi gwonna bamusanze nga ayina infection kati ali ku treatment ya infection owulira otya muli kyalina kakywampulira essanyu nnyo omwana yakutegeera nti gwe maama we oba omwesi olinga amwesibako omwana nantegeera kati nti nze maama naye olunaku olwasooka lwetwamulaba nga tantegeera naye okukeera ku makyo lw'emmande nga tandise okunsika kati antegeera bulungi nnyo era njawula mu bantu kaka kyakuyiga ki kyowa abazadde kuba omwana wo wamunanza n'omuteeka kabalaza n'abula bannaye kyempa bazadde bannange bannange enjize bannange tukuume abaana baffe tubakuume buli omwana waali nga tumusaako amaaso kuba n'ekyentuuseeko mbadde mpulira nga nsula ninga ali ku sigiri saagala kituuke ne ku balala bannaye tukuume abaana baffe buli omu akuume omwana wa munne waali luli wagamba ebintu byonna mubitunze nga n'omwami agenze tunda kibanja nakyo yakitunda ze sente era sente twazikozesa twazikozesa mukyala nakacwa kwewuubye bane tukeera 11 tudda saawa 4:30 tewaka ebyokkola byago tetwabivaako ebyokkola n'okulya nga twakuvaako kakati omwana nga bwalabise mutandikiddewo bulamu bane tugenda kwekumaakuma ffe tujja tutandika okukola bane nneebaza mukyala nakacwa kyewakkola era olwayisa bwoti ebifaananyi Taasa Amakaago essimu ne zitandika kwe kufuna omwana waffe bane mukyala nakacwa katonda akuwe ky'osinga okwagala sirina kyenyinza kkuwa bannaye wankolera omulimu nebaza Bukedde TV nebaza abatuuze beggogonya mukyala nakacwa bambereddewo mu buli kimu nebaza erosi yebulenga nebaza mukyamani waffe nebaza mwami wange okumbeererawo abaami beekyanga nebaza maama wange okumbeererawo nalowooza nti oba omwana amugabula nebaza mwannyinaze tata naye kati omukyala oli bwe wamutunuulira eyatwala omwana wo ng'amuwadde musajja walowooza ki nalowooza bannaye abakazi oba twabaaki okulimba olimba otya omwana atali wuwolera otya omwana mu mutima owulira nga ddala wogwa omuzaala naye bannaye omukyala oyo n'olowooza ki awulira bubi ng'ate ali
mu mateeka. Kuba teyali mu mateeka. Bannaye nandi mugudde mu bulago. Bwatyo mama Nakimuli wasobodde okuba ng'alungamya ku nsonga eyo. Katugende sisinkane ssentebe w'ekitundu abeereko ky'annyonnyola ku nsonga eyo. Ssentebe tusanyuse okulaba. Obulamu butambula buti? Obulamu butambula bulungi. Omwana waffe Nakimuli yalabise? Omwana twafunye essanyu nga Nakimuli tumulabyeko kuba tumaze ebbanga nga tumunoonya. Amannya gaffe? Amannya gaffe nze Katumba Twaibu. Andi kiyamane ku kyalo kino. Kyalo bakiyita? Bakiyita Bulenga bi. Wawulidde otya amawulire gakusanze wange omwana waffe Nakimuli tumulabye? Amawulire gansanze wano wennyini ku kyalo, ku kitundu wennyini wano nti omwana tumulabye, ne mpulira essanyu gye siwulirangako bukya omwana oyo abula. Naye nawulidde essanyu ne mpulira nga n'emirembe gikomyewo ng'ate sinze zekka n'abatuzze bonna kusinze kye nalabye babadde basanyufu. Kyakuyiga ki ekiri wano ng'omwana ono alabise? Naye oli wennajja wano bwaŋŋamba ati ha kusa kibi nnyo kuba waliwo gwe basaddaakako wansi awo naye kati tetumanyi kiddo. Ekyokuyiga mu kintu kino, abantu ffenna abazadde tufeeyo ku baana baffe nga tetuteeseewo nti nze ono simuzaala ono gwe nzaala. Kuba kino ekyatuse ku Nakimuli asinga kyabadde nga agamba nti maama Sam oba nannyini mwana yabanoonya yeka, kyendowooza teyalirabise. Naye olw'okuba nti twabadde tukolewamu ffenna, omwana twasobodde omulaba. Ne nkubiza abatuuze bange bonna nti bw'omwana bw'aba abuze oba muntu mukulu tuleke kutuula tukolere wamu kuba aba muntu munnaffe. Ekituseko yo nange kyakisobola okuntuukako. Mu mbeera eno maama Nakimuli gy'abadde ayitamu, waliwo abamubeereddewo ennyo omuli ab'oluganda lwe. Katufuneko ku w'oluganda naye abeereko kyattaanya ku nsonga eno. Amannya gaffe ssebo? Amannya ge bampita Ssenkumba Eric. Omwana ono Nakimuli omuyita otya? Omwana oyo muwala wange, mwana wa sisita wange. Otubuulireko byali bitya? Bano ennaku z'omwezi zaali nga 28 omwezi gw'omusanvu. Mwannyinaze n'ankubira essimu nali waka. N'angamba omwana wange gwe nnina omu omuwala bamubbi. Ngenda otuuka wano ng'ayaziirana. Ne mutunuulira amagezi ne ganzigwamu. Ennaku zaali ziyisenga wiiki ng'emu. Ne mukungamba mukoddomi wange nkubuulire buli wamu tuyiseewo kiganye. Lwaki tetugezaako mukyala Nakacwa? N'atuyisiza oba ekifaananyi abamawule baakiyisa tetulina kye tufunye. Nemugamba lwaki tetugezaako mukyala Nakacwa? N'atutaasa. N'angamba tunaamufuna. Nengezaako ne nkuba essimu yo mpaka we namaani kwasa naawe n'onnyamba. Nompa puroguraamu ey'okusinkana mpaka we twasinkana n'otuyamba mpaka ekifaananyi ky'omwana we kyayita ku Taasa Amakaago. Fanani wekyayita mwana waffe kwe kulabika. Muwulira mutya kati omwoyo? Essanyu lye tuwulira. Essanyu ly'empulira ly'amaanyi nnyo okubanga muganda we kuba yeyaŋŋambanga kubuulire omwana wange wange wabula nange okufa kwawe kukoze eki? Kutuuse. Twatambulanga ne taata w'omwana naye ffenna nga twebuuza tutandikiddewa? Tutandikiddewa kubanga ne mugamba kati muganda wange agenda kufa lwa mwana. Nangamba nange omwana wange mwagala tutandikiddewa? Naye Mukama we yatuyamba bwe wayisa program bw'oti enkeera saawa zaali 12 mukoddomi wange ne bamukubira. Teyangamba nakungamba kwanze nali waka kumakya saawa zaali nga 7. Saa zaali nga 7 ez'emisana. Nangamba muko waliwo wendaze naye ndabika waliwo omulamwa. Onzeye nimuga akanyongere nsabe. Zaali nga 11 nga ngamba omwana amaze omutuwa. Emboozi okakasa nanga akyenkugamba ge mazima. Omwana amaze omutuwa. Saa zaali nga emu kitundu nga atuuse wano n'omwana abantu ne basanyuka. Pate yaliwo y'amaanyi nnyo y'abantu. Bane ne tuwulira essanyu ery'amaanyi nnyo. Sikulimba na buli kati nze sinnabakikkiriza nti omwana yakomyewo. Ngenda ne ntunula ku muganda wange bw'ati ng'aleze omwana nange ngenda ne nsitula omwana bwe nti kuba sijja ne mukoddomi wange atunuulira omwana bw'ati naye nnyini nga takikkiriza kuba twatambulanga ng'olumulimu ne puresha we zimukubira ku mmotoka bw'ati ne mugaasooka opaakinge ne tulawo n'atuuyana olw'ensonga y'omwana. Sikulimba kati ffe emyezi ebiri nze tisikola ne mukoddomi wange takola. Kaakati omwana alabise mutandikiddewa? Omwana w'alabise.
tugenda tandika okuddamu nti muganda wayagala omwanyoka ayagala kusenguka kyabadde ayagala atakyasenguka ngenda mugumya mpola mpola ne mugamba munna ebiri byaliwo kuba luli yagambanga sina bwenja bera ku kitundu ngomwana wange taliiko ate ngomwana ina mfunla ono kanveeko lumungo n'omwana wange yakola ki weyavaako yabadde atabuddwa ye abadde agenda akyankalano kyankalana era tubadde tumubeerako nze ne maama ne mukadde yavaayo mukyalo nga yamubeerako n'amukumaakuma nange wezijja ne mukumaakuma ne tubeerawo awo bwe tutyo mpola mpola n'omugumya n'omugumya naye nga ye akulaga wano nti agumye ninga tannabakola ki ninga bwe yeekweka walaba ku mawule ngaago n'alaba amawule agatiisa agamba n'omwana wange wuuyo oba yeye walaba batambula ne bebi sooka obikule ku bebi ndabeko ayinza kwegamba n'olabanga mbutu ng'atandise okutabuka naye bannaaye mukyala nakacwa ky'otukoledde bannaye kyamaanyi nnyo ky'otukoledde kyamaanyi bw'atyo kojja w'omuto eyali yabula ow'emyezi omunaana wasobodde okutubuuliramu maama w'omwana biki byabadde ayitamu katugende w'empagi n'enkulu ebadde enoonya ssente nga taata w'omuto taata wa Nakimuli ye biki byabadde ayitamu kubanga omulundi guli omukyala yatugamba buli kamu akaffe tukatunze ndoza tusigazza bulamu kati batandikiddewa